Okay, mbaniriza nnyo bassebo ne bannyabo muli mutya mwebale kutulaba. Amawulire gabadde mangi wiiki eyo naye nga agasingira ddala ennyo gabadde ga concert ya Bobi Wine yaliwo ku Sunday, then ne Joel Ssenyonyi omwogezi we oba omwogezi w'ekisinde ekya People Power. Joel Ssenyonyi yawasa wiiki ewedde. Omuwala gwe yawasa oyo bamuyita Nagawa, nga Nagawa muganda wa Aisha. Aisha ye mukyala wa Ronald Mayinja. Omuwala oyo yawasa Joel. So embeera ebadde etambula mpola mpola. Joel Ssenyonyi yali musomi wa mawulire ku NTV, yali musomi wa mawulire. Wabula yatutumuka nnyo oba mujjukira abavubuka abamu be bakwata bali mu t-shirt eza red, bali awo wansi ng'ovudde eno enakasi babakwatira wano wansi wano nga kaboozi ng'okkirira street eyo babakwatira ne bamala ensasage neddamu nebalukawo wali nga ku paaka enkadde. Joel Ssenyonyi twamutegeera era yali asoma amawulire nga tetumumanyi bulungi bayilawe, naye twamutegeera nnyo Joel Ssenyonyi we yeegatta ku Bobi Wine. Just yavaayo buvi mu NTV najja neyeegatta ku Bobi Wine. Mwalimu Bobi, mwalimu Epasi, mwalimu Joel Ssenyonyi, mwalimu Guy bamuyita Andrew ali awo naye mu People Power. Waliwo abavubuka nga beekutte, baali bangi nga beekutte bati ne bavaayo bali mu kuwakanya ekiragiro kya gavumenti. Yavaayo n'agamba nti tugenda kutandika okuwa OTT, era bo nga bakiwakanya ne tutandika okutegeera Joel Ssenyonyi. Okuva ku olwo Joel Ssenyonyi taddirizanga, era bwagenda okugirawo buti nga Bobi Wine n'amulonda kuba obwogezi bw'ekisinde kya People Power, n'abeera nga ye mwogezi omukulu yayogerera People Power movement. So kale wiiki ewedde yawasa, era nga best man yali Bobi Wine, Metron yali Babi Kyagulanyi, ebifaananyi ebyo kapo nga bwe biraba. So bali musanyukitivu newankubadde embaga zino ez'ennaku zino zetukola n'emikolo n'okuziika abantu batono babeerako batono, era babadde batono, baali batono, bali abantu nga 50 ku mbaga ya Joel Ssenyonyi, naye nga tumuyozayoza kulika Sseruganda. Waliwo ebigambo ebifutusewo nga bagamba mbu akoze bubi nnyo abawala, alina abawala bakoze obubi nnyo olw'ensonga babaddewo bangi abadde bamwesunga, so mbu akoze bubi takoledde ddala bulungi. Katukuyozeyoze Joel Ssenyonyi, congratulations okubeera nga watuuse ku makula ate nobeera nga owasizza. Mwebale nnyo, mwebale ddala, kamberekereze. Amawulire gabadde mangi, Biniganta yeganye omwana, Bobi Wine yakoze concert, Joel yawasizza n'amalala mangi nnyo. Kale mwebale nnyo, mwebale ddala, Mukama Katonda bankumire mubeere bulungi.